Enkuba esiibye etonnya. Kino tekirobedde bannabuddu kujja mbunji okubugiriza Nnamulondo. Ssaawa nnya ez'okumakya empologoma ya Buganda etandise okulambula essaza ly'e Buddu, omubadde n'okusimba ejjinja mu kibuga Masaka wakati mu nkuba ennyingi. Oluvannyuma Kabaka atuuse ku mbuga y'essaza Buddu ewa Pookino, Obuganda gye bubadde bumulindiridde mu bungi. Bw'atuuse okwogera, Ssaabasajja ategeezezza nti mu kiseera kino nga Buganda erafuba n'okudda ku ntikko, kya nkizo nnyo okulembeza ensonga y'ebyobulamu eri abantu bonna. Olunaku nga luno lutuwa omukisa okwejjukanya ebyo bye twasalawo okukola omwaka oguwedde. Ssaabasajja era akuutidde abazadde okukomya obutabanguko mu maka nti nakyo kizizza kinene nnyo eggwanga emabega. Ensonga eno nsonga nkulu nnyo naddala mu kiseera kino otukunga abantu baffe okukola n'okulabirira abaana abato. Kabaka era ategeezezza nti nazzikuno ng'obuyonjo y'ensibuko y'ebyobulamu mu Buganda kati ekibadde kifuuse olufumo. Edda n'edda lyonna mu maka g'Omuganda mwabangamu kaabuyonjo, akatandaalo era omuddo nga gusaayibwa. Ekyagendererwanga mu bino byonna kwe kwewala endwadde. Ye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga aloopedde Kabaka nti okusoomoozebwa kwasinze okusanga eri Obuganda nti abantu bagayaavu nnyo nga batuuse n'okwerabira obuvunaanyizibwa bwabwe naddala mu nsonga z'ebyobulamu. Ebyobulamu kintu kikulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda okuva edda, kubanga Ssekabaka Kimera Bunyoro yavaayo ndoze emyaka kati 8. Kya mukisa gwa njawulo nti muzzukulu we Kabaka ali ku Nnamulondo gwe Mulamwa ogumulabisizaako ebo. Ye Minisita w'ebyobulamu mu Buganda Dr. Ben Mukwaya ategeezezza nti abantu abasoba mu 11,000 be bajjanjabiddwa Obwakabaka ku bwereere bukyanga omwaka guno gutandika. Naye Bene tulina essuubi n'okukkiriza nti katukwatidde wamu fenna sola bulungi nnyo okwaŋŋanga ensonga zonna ezisoomooza byobulamu. Omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi naye ye omu ku beetabye ku mukolo guno ogubaddemu okusanyusa omutanda mu nnyimba ssaako n'ebivuga eby'enjawulo. Dini Lubowa Sava, NTV, kusawemu.